Wakati inga abayizi kumutendera gwa secondary basomera mu nteekateeka empya yaleetebwa gavumenti oba giyita New Curriculum, abazadde nabo bakubiriziddwa okufaayo ku nkuza y'abaana baabwe okusobola okuvaamu ab'omugaso. Bino bibadde mu bubaka bwa minisita w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke bw'abadde ku mukolo gw'essomero lya Uganda Matters SS Kakiri. Abayizi bwe babadde boolesa ebitone mu nteekateeka empya. Awono we basabira tuddeyo tukuza abaana baffe n'okwegendereza. Batuwalaga ebiseera eby'okugenda mu maaso, ebiseera eggwanga litambulamu bbi nnyo. Eggwanga lijjudde obutaagaliza, lijjudde ennaku, lijjudde abantu ababi. Omwana wo bw'aba mwana muwala tomala gamukkiriza kutambula nga bw'akola ki? Omwana n'ayambala akantu akampi naawe maama n'omugamba naye okakubye olwaleero. Omusindika weyo gy'omugamba nti naye okakubye. Kazibwe asabye abantu ba Kabaka okwewala ebikolwa eby'obuli bw'enguzi bw'agamba nti kisiiga ekifaananyi ekibi eri emiti emito egyegomba obuweereza. N'omukozi atwalayo wali oluusi akabaluwa kubanga oluusi mulimu lusirika naye n'ayongeramu 12. Kati tugenda okulaba corruption yajjudde wonna. N'omwana n'agamba maama nange we naatuuka eri naye zange zenjagala. Munna NUP era omubaka wa Nansana Municipality Wakayima Musoke yeebazizza gavumenti olw'okuvaayo n'ereeta ensoma y'ebyemikono wansi w'ekitongole ki DIT gy'agamba nti ekoze nnyo okukyusa embeera y'abavubuka n'agisaba okwongeramu amaanyi. So ekyo ministry ekiteekemu emphasis kyongeremu amaanyi abaana baffe baleme kuva mu masomero nga tebalina kye bafunye oba kukasinga n'amasomero nze anasoma nafunayo ki? So kintu kya bugunjufu tulabye omwana wa senior one atunga ekiteteeyi ekiggumidde. Omutandisi w'essomero lino era omubaka wa Gomba mu Paalamenti Godfrey Saazi atubuulidde ku bukulu bw'olunaku lwaleero. Naye ng'ekigendererwa ekikulu abaana bano bavuganya nga tugezaako okutumbula ebitone byabwe mu kuyimba, mu kuzannya emizannyo. Tinewankubadde essomero tusomesa bino oluzungu n'ebirala naye ate ng'ekyo kiggyeeko tulina okunoonya ebitone by'abaana mu areas ez'enjawulo kyekigendererwa. Naye weerera omwana w'enkya mu maaso asobole okukola ki? Okweyamba. Kubanga onaamuweerera ng'ostadde mu bwongo lazima oyagala akuyambe bw'atali kuyamba be bano b'osanga ng'omuzadde akolimira omwana. Abayizi ku mitendera egy'enjawulo boolesezza ebitone n'obukugu obw'enjawulo nga bayita mu nnyumba zaabwe. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, Agesigika.